Mukwano gwa mulungi nkwaniriza mu kitundu kyaffe kino ekyafuna ennyumba. Funa ennyumba wano tuba tuzze okubanga tumenyamenya ensonga z'amateeka. Tugamba tutya nti oba olina ekibuuzo kyo owaddemu tubuuza. Naffe tuba tuwuliddeyo akapya konna tujja kujja tutule ku mmeeza tetubire nga tukusomesa. Munnange sibeera nzeka mbeera ne mwami Ssentamu. Ono munaye mukwasi w'amateeka aba asazeewo okujja agamba nti nno kiki ekiganye ye n'ageeza kulaba nti ensonga zaffe azimenyamenya bulungi nnyo. Sobola okuba nga tubeera mu bulamu buno bulungi. Ngenda kukweza mikono gyaffe mwenna abayita ku YouTube. Bana kumenza matuziraba mwebaza musiima mufunye ebirungi bingi nnyo ate nange ndakugamba nti obudde bw'otuwa okutula wano naffe tulwana butawera okulaba nti no tovira yawo bwerere era bagambe nti bannaye zino program gye tusaana okulabira ddala ne kugamba ddala kituufu ddala ate tobeeranga omagamaga Mwami Ssentamu era kusaba ate obuze kwatulaba abatula mwenna balamusiza nga bulijjo bagaliza okuwuliriza okulungi nga bulijjo era mbeebaza ne salt era nnyongera okugyebaza Butereevu era nga tutandika tuddamu ebibuuzo byaffe tukyali ku YouTube tulina mukwano gwaffe yabuuza ekibuuzo bamuyita Hanifa Hanifa Rofumudde oba lulimi ki olwo nange sitegedde bulungi agamba nze mbuuza nina ploti yange ya fuuti 5 ku 10 nannyini ttaka ayagala neegule mu ttaka nsaba kumanya sente mmeka ez'ekyapa Dawa. Agasi. Odanise kibuuzo location kiri luddawa. Oto ekibuuzo kiri ki? Okay, ne ebira tunagenda. Kati no Hanifa ekinsanyisiza agambye nti no nanyina alayegule mu ttaka naye ekyapa kya ssente mmeka. Kati oba lowooza okugula mu ttaka oba omaze okugenda kufuna kyapa awo simanyi. Ebyo ebyo. Hanifa tulina omugamba ekintu kimu. Ettaka lyawukana. Nedda ogyeko kulya ettaka lisobola neno 5 ku 10 basobola ogisalamu okugisala ku ttaka wadde square mile nambozi okusala ka 5 ku 10 naye kisinziira bw'oba mu KCCA wano e Kampala oyinza okubanga obutakisobola kuba kati zo ziringa decimal kuva ku 10 ku 10 n'okutuuka ku 11 decimal ezo tezikyasalwa kyapa mu Kampala mu Kampala City 5 ku 10 tebakyagiwa kyapa okujjako nga bakikola dda tebakisalamu naye ennaku zino aba planning oba KCCA yagamba olw'ebizibu bya planning olw'amakubo olwa toilet olwaki tebakyasala etasukka etali decimal 15 nze futi ndowooza 7 nga mu 5 oba 8 ku 10 naye kati 5 ku 10 ewakiso yo bagisalamu so munnange ggwe Hanifa ebbeeyi eyo teriyo yasalira esooka bw'oba oli wa kibanja ng'oli ku ttaka omuntu alina okuwa ettaka eryo ye nannyini ttaka nannyini ttaka ajja kugamba nti nze ettaka lyange lino nditunda okusinziira ku miwendo gy'ekitundu nga bwe giba. Kako ekyokulabirako tulina kitagobo essaawa zino ate mu 10 ziri miliyoni 35. Kati oyo omuntu olidde alina ettaka ng'ayakwegula bamusaba sente nga mmeka? Siyinza kukimanya kubanga era ekyo kyabu nannyini private mile eryo nga bwe tolaba ngaeyo ng'ogambe nti 5 ku 10 ekitagobo eri ku miliyoni 35 ojja kutuuka omusajja akugambe ayinza n'ogitunda miliyoni 10 kisinziira ku bwetaavu oli bw'alina tolaba nga n'ettaka wadde liri ku kyalo kimu naye lirina prime areas locations ezo nga omuntu wano ku kkubo si bw'atunda naye mabegeeri ow'ekibanja in all fairness tasaanye kutundibwa ngaazinfu mupya waliwo engeri gyo concession gye bamuwaako naye tekiri mu mateeka tekiriko tewali tteeka ligamba nti ow'ekibanja bw'alaba nga yeguze omusingi oguli mu tteeka guli willing buyer willing seller this is a free market oli private mile eringa bw'oba n'emmotoka yo bw'eba n'ekintu kyo ekirala kyonna bw'oyagala okitunda n'ettaka bwe liri nti kisinziira oli oyinza okulowooza nti miliyoni 35 ate oli najjanga ekibalo kye kiteekwa kukolera awo gwe waguze 35 nagamba omanyi nno ti ngenda kuwaawo miliyoni 10 waliwo nannyini ttaka ng'agamba nti nze kana wano ke katundu kange nange keneeyagaliramu ayinza okukatunda so emiwendo gyeyogerwa gwe ali ku kibanja
ne nannyini ttaka. Ekintu kyokka ky'oteekwa okumanya ekiteekwa okuba ekiri standard ye nti bw'omala okugula ettaka lino ng'ogenda oddikyusa oddizza mu mannya go process ejja kuba bw'eti Hanifa. Bw'obanga kyeyo okugatirako Hanifa nti amagezi eno muwa asooke yeebuuzeeko awo mu bitundu awo wennyini bbeeyi erimu ki ate ekyokubiri alina okuratinga ettaka lye otegere kati yes bambudde ebbeeyi eryange liri kumpi naki kumpi n'ekkubo n'okwebuuzaako kwagondebwa. Tulina abantu be tuyita bavaluers. Bavaluers ba mirundi ebiri. Waliwo government valuers ne wabaawo nabo bulumu bakola private work wadde ba government naye wabaawo private valuers. Si kiba kya kivve okuleeta private valuer n'akubuuliramu emiwendo n'ofuna comparative rates w'ogendera okuteesa ne nannyini ttaka nga naawe olinako idea ng'omanyi bw'oba okayana si kayana osaba okusalirako omanyi bw'oba olamuza oba omanyi wawo range kubanga bajja kuwa nti okuva wano n'okutuuka wano. So ekyo kijja kuyamba okumanya emiwendo naye emiwendo mugenda gyogera ne nannyini ttaka mu ababiri willing buyer willing seller basis gwe mutindo ye level kwe mwogerera mmwe ababiri. Bwe mumala ekyo ekitagenda kukyuka ye omusolo gwowa mu gavumenti. Tutandika process y'ekyapa. Process y'ekyapa step number 1 nga mumaze okumanya emiwendo nannyini ttaka bwe liba nga ttaka already lyasalwamu waliwo okubeera ng'oli ku kibanja naye ng'already nannyini ttaka yasala 5 ku 10 ng'alina ekyapa kyawo wennyini woogula ajja kukolera transfer. Olupapula tuluyita transfer. Transfer eyo mwembi mugisayininga ennaku zino n'atunze ennaku zino weetaagako obufaananyi bwammwe bwembi gwaguza akafaananyi n'oli atunze akafaananyi ebyo obifunye n'ennangamuntu photocopy zammwe eza national ID. National ID eyo bwe mugibaako ebigenderako olwo kiwedde n'ekyapa akikuwadde kubanga wamazeeyo ssente. Twogera ku kyapa ekitagenda kusalwako twogera ekyetongera dda ekyo kye tugamba bwe kiba nga kyetongola dda ekyo transfer yokka nabiri bye tumenye. Olupapula olulaba consent to transfer lwe bagenda okugeoku waliwo olupapula olwo alusayine nga yina tekirina ngeri olwo olupapula kwe bagenda okuteeka emiwendo gwe gyogenda okusasula egya gavumenti atuwuliriza oteekwa okuwa omusolo gwa stamp duty ya 1.5% of the value ly'ettaka ly'oguze. Naye b'ennaku zino bwe biri nti amazima gatukendeerako ffe nga bannayuganda emirundi egimu eno bo bali government valuers tulina ekitongole mu lands ekyaba valuers. Government valuers tebakyagendera ku 1% kuba tebagendera ku ndagaano yammwe kubanga abantu bakizuula nga bwenkola nange mu gavumenti nkimanyi nti abantu baddira mu kifo ky'okugula miliyoni 10 n'agamba naguze 3 kati bali balina emiwendo gyabwe buli kitundu nga bwe mbagambye nti bo balina emiwendo ne bwe nga mwagala kumanya emiwendo omuyinza obubakozesa kati era balina emiwendo egyo nti ettaka lya wano bavaluwazi nti emiwendo gino tegikka ettaka lya wano 5 ku 10 tesobola kukka miliyoni 3 era ojja kukka kati bwe baba bakakasiza bo be balina okukakasa kyonna bwe bakakasa ne bagamba nti kale miliyoni 3 ojja kuwa 1.5 ojja kuwa kitundu kimu n'obutundu 5 obwa value eyo ekakasiddwa y'omusolo gw'ogenda okusasula ogusasule bw'omala ogusasula olwo ogende mu lands bakolere transfer olwo ekyapa okifunye bwe kiba nga private milo bweba osobola okufuna private milo ne ku sublease osobola okufuna wadde lease n'akuwako sublease waliwo ne freehold naye eringa milo osobola bakisobola okukisalako ekyo ekyobukolokolo ekyokubiri kyekyokusalako sokoleke mwami Sentamu tumaze wano 1.5 kati ekyapa nkirina mu ngalo bamaliriza wano oba ogenda mu lands kati bwe bagenda okukola transfer sina zasulayo transfer fee sina wetagisa
babeera bakya bakola ku byapa ebyo land office ekola ku byapa ebyo bw'oba omaliriza wano emisolo waliwo obusente obutono bwewukana bw'ettaka lyewakiso siri erimu n'eri Kampala butono nnyo obwo kati bizibu kiba kiwedde no teri print oba wamaze dda n'omusaveya wo Saveya mbali n'omusasula tolaba saveya naye unaaba waali saveya oba bamumaze oyo naye ate tetugenda wa saveya kati tetubadde tetwogera ku saveya twogera ku ttaka eryaggwedda ekyapa weekiri 5 ku 10 ogirina yewe twatandikidde remember kati ekyokubiri ye wano ettaka ery'okusalako we tubadde tugenda awo weetaagira omusaveya naye ono nkyekolerako nze kanze okyekolerako bw'oba osobodde naye kyetaagisa looya wo akikolereko oba abantu abamanyi ku by'ettaka basobola okukikolerako waliwo consultation firms basobola okukikola owulidde basobola okuyambako ne bakuprocessingira naye ekyo tekirina nnyo makulu mutawaana kyanguwa namba 2 eritannaba kusalako atulaba Hanifa oli ku eka y'omusajja emu naye kwagenda okujja 5 ku 10 ngambye bwe kibanga ekitundu kikkiriza 5 mu 10 ojja genda kati olwo mutandika mumaliriza emiwendo gyammwe addako ye musaveya nannyini ttaka asayininga empapula zino 1 olusooka mutation eno mujja gigattako fotokope y'ekyapa fotokope mujja bitwala mu lands registrar ow'omu kitundu eyo we muli ajja kupaasinga oba kuyisa mutation form eno abamu bagiyita imitation abamu nenga mutation nga bw'okiwulira egenda kukyusa ettaka eribadde eka emu lifuuke eka 9 ne butundu bwe butyo eribadde decimal 4 ogenda kusalako decimal 10 lifuuke decimal 3 olupapula olukyusa olwo olusala ettaka ye mutation form bwe mugijjuza nannyini ttaka yalina ogisayininga naawe ne mugitwala mu lands ne fotokope nekomawo nga walands agambye ettaka ndi checking ezeriri go ahead kati at that stage oba wafunye omusaveya yo yatandise yatuteyo ne fomu eno omusaveya agenda ku ttaka asalimu kuba kati olwo ekitongole ekikola registry emukkiriza okusala mu ttaka lino bweba emukkiriza okusala ku ttaka lino olwo ajja kusalako ajja disalako okulisalako abatuuliza ajja kukuba ebipimo bye mukkaanyizaako osobola 5 ku 10 yo bajja ati already olinako ekibanja bajja kukiyitamu bakikube 5 ku 10 bakole prints zizo badde ogamba bamale bakole deed plan atulaba keeko akantu akabeera ennaku zino deed plan ziri ku byapa ebipya naye ye map eraga ettaka lyo werifaanana shape yalyo ne baliraanwa abo baba libalaga ploti eziddiriddewo naye yo bagikola ne bagimaakingako neerabika ddala bulungi kati olwo omusaveya amaze bigenda olwo ekyapa kivaayo ekyennyini kubanga kyebalina okuteerwa n'empapula zino zamaze prints zamaze okukola olwo ekyapa kigenda prints bibere processed ekyapa kifulume ogenda kufuluma ebyapa 2 kati ekikyo ekipya bagenda okikola n'ekyokubiri kyekiri abamu gye bayita mother title nanyini gyasigaza olwo ekyapa ekya nanyini ekinene kigenda kukyuka bajja kukola ebipya no tebasobola bateekamu bakola baddagattaku wali olabye ekyapa nga kirimu obuntu obwo kyebasalako kibeera nakiri ekikadde nga ate mulimu ne print empya kati ekyo kyekisigalawo kyekyananyini kyatwala naye ekyo ekipya kati gwe kyotwala era jjoya kwesanga ng'olumu ekipya ebyo tebitandise nanamanya gananyini ettaka
kakitandise n'agago era omirundi egimu ogisinga abantu abatakyetegereza bayinza n'okulowooza nti kino wakicupula ate nga nanyini ttaka talabika nayeyo fe abatumirira omanya nti eno yali subdivision ekyapa kiri ekisigadde era kiba kikulaga nti bakisazeeko bw'okitunuulira nti yali plot 1 mannya waggulu ne bateekako agago kyonna wamu olwo ekikolwa naye bwe banga tekiri wamu nga bakisazeemu kijja kusigala mu mannya goono naye ekigenda okukyuka area size egenda kukyuka ne plot eyali plot 120 efuuke 2,000 efuuke ki okusinziira ekiri mu lands location weri n'engeri ettaka gye libadde lisalwamu olwo ne bw'oligenda okunoonya kiri ekyapa ekikadde plot 12 tolikiraba kubanga kati kiba kyakyuse era emirundi egisinga abantu bagenda noga nti nagenzeeyo nenoonya ettaka teririiyo ng'ate gyeriri naye lwokuba nti tategedde plot empya eyasigalawo tamanyi namba gye baagiwa namba ekyo what do you mean coordinates nti coordinates nga zonookozesa ploti tuyina description tuyina kye tuyita description yettaka ettaka oliteeka oludinyonnyola gwe nange tetusobola kukozesa coordinates kuba tetuli basaveya omuntu yokka asobola okikola ye musaveya naye nze naawe tumanya ettaka bwe tuti nti plot ti block tujja kumanya block ne plot yaayo bweriba mailo bweriba freehold tujja kumanya FRV freehold register volume number ne folio number bweriba freehold tujja kumanya LRV nti leasehold register volume number bweti ne folio number bwe bityo naye nabyo wadde bino era block ne plot number ziba zimanyiddwa naye mu private mu mailo mwe ziri well defined block ne plot number so bw'onoogenda okudescribinga waliwo olumu ng'abantu tebamanyi ttaka n'eryo ne block tazimanyi ne plot osobola okugenda ew'omusaveya n'akubuulira district surveyor buli district kuliko surveyor aba district n'aba ministry betaddeko basobola okutunula mu bitabo byabwe ne bakubuulira nti oliriddawa nti ndi wano ku Parliament Avenue ekizimbe ekirala ekiddako Jubilee kibagenda okutracinga nga balaba nti awo wooli ndowooza awo oli Raja Chambers erya block ki ti block bweti ne plot bweti ngo bakubuulira plot number ng'ogenda mu lands mu registry plot bwe bamala ogikulira abasaveya ogenda mu lands okulaba eri mu mannya gaani kubanga twabagamba nti togula ttaka okujja nga liri mu mannya g'oyo akuguza kampani oba omuntu ate n'okumanya nti ttaka kiri engula nti mailo nti ngula freehold ngula lease. Mwami Setamu twogedde ku mukyala waffe Hanifa tumunyonyodde naye tumulaze ng'ettaka lyaguze liriko ekyapa ate aguze ettaka nga baagala neegule nga tekuli kyapa. Tebasobola kugamba nti weegule nga tekuli kyapa. Okwegula kitegeeza nti wolede olina ekyapa naye we ogula kati ettaka era oli bw'abanga ayagala ate oba wajja kooti myaka gyadda nafuladde ettaka lyange naye kati njala kuguliza ddala ati yeno process gye tukuba okunyonyola olina okwegula abatulaba weegula ng'oli wa kibanja n'ova ku kibanja n'odda ku ttaka awo ye process okwegula kyekitegeeza okwegula bw'oba tewali kibanja olwo tolina bw'onooliyingira bamiri bw'oba tewali kyapa ate oba woyingira weegula wali woyingirira ploti bazisalamu naye nga za bibanja si za ttaka za ndagaano ewa chairman nga ne nannyini naye alina ndagaano nannyini bw'aba n'endagaano ajja kuleeta endagaano eyo kati era naye akolesa emirundi ebiri waliwo okugweza eploti yonna nga yagigula nga 5 ku 10 already nkole waliwo okuba nti ye alina ekibanja kya 10 ku 10 asalako 5 ku 10 ye tagenda mu process eri gye gambye bintu byakwata nkoba zammwe nga muyita n'omusaveya muyinza omufuna n'abasaliramu n'ababuulira obunene naye temugendera kubijejestaringa anywhere kubanga mwe muli ba kibanja ate gwe munnanga agula ekibanja oteeka okumanya nti nannyini ttaka akulabye akuwadde olukusa okugenda ku kibanja ki. Mwami Sentamu kibalire okugamba tulina ettaka tugambe ona eka zo 10
watunda naye otunza Eddie n'atagula n'atafuna kyapa kati Eddie aguzeko ekazi tugambe 2 Liza yakujja aguze ku Eddie amuguzeko ekazi 5 tuli fenna ne Eddie talina kyapa kati nange nguze ku Eddie talina anti bw'oba ogambe tolina kyapa nga wa kibanja Eddie bw'aba wa kibanja atunda kibanja kakati bw'aba akuguzizza ekibanja alina okutunda ekibanja ne consent ya nannyini ttaka wa Ssentamu kati Ssentamu bw'aba amuwandira nga sina mutawana mweguze neweegula kati ogende wa Ssentamu gwe bw'oba oyagala ekyapa tekitegeeza nti Eddie bw'aba yakuguza ekibanja gwe kati olwo weetuukire wa nannyini ttaka provided nti wayingirako mu mateeka nti nannyini ttaka yakuwa olukusa oyingire ku ttaka lye oba wayingirako bulungi oba walisikira kibanja kya ssengaawo kya taatawo oyinza okugenda kati awo directly kubanga waliwo gundi Eddie okubanga ekibanja akugabirako nga kyali kya taata wammwe n'akusalirako bwe akusaliddeko portion yo tekikugaana genda wa nannyini ttaka kwegula directly tolina kugula kibanja kyonna olw'okuba Eddie naye teyagula gwosobolera ddala kasita nannyini ttaka akkiriza waliwo nannyini ttaka okubanga wayingira otya naye waga nti nga munnange nga bwoza okwegula omponyeze nange kati akasente mbadde nkaagala n'akakwata akasente bw'aba akakutte tewali mutawaana bw'aba akuganye okimanyi nti gwe oyinza okufiirwa ate ye gundi n'asigaza portion ye Eddie naye newakuguza anti bw'oba oguze nga tofunye lukusa lwa nannyini ttaka n'ogula ekibanja nannyini ttaka ayinza okuwaabira n'akujja w'oguze era ye nayeddizaawo Eddie n'afiirwawo ate ye aba yakuggyako dda ssente kati gwazze atategedde atakoze due diligence gw'okafiiramu abatulaba mbasiibula nga mugamba tugoberera amateeka bino betukunyumiza si theory betukunyumiza abantu babikaabiramu betugamba nti nga tonagula plot eno etaliiko kyapa genda olabe nannyini ttaka kiba kyamakulu nnyo n'otegeera nannyini ttaka bw'akusaba ekkanzu akuwandiikire nannyini ttaka bw'akugyako obusuulu kubajejjerebu kuba abaakutongozza awo jaganya bw'oba oyagala okugula ettaka lya nannyini ttaka olina kugenda wa nannyini ttaka ettaka lyetwogeddeko composite naye twalyogerako kasa tebakibuuziza ye public land former public land etaaliko kyapa eyo process ogikola ne district land board district land ng'ayise mu area land committee akakiiko kajja ne kalina ekibanja kyo ne kalaba plot yo ne ka processinga n'ogenda waliwo application gyokola erimu triplicates zirimu 3 akakiiko kateekako ne baliraana ne bateekako kakasa nti wookubye kibanja kyo kati nga tewali kyapa bagenda okukola ekyapa mu mulundi ogusoose nga district land board yejyokuwa offer otwale mu lands bakolera ekyapa ekya freehold oba leasehold okusinziira kyoba ofunye bwe bityo ate munnange ebirungi byetuuse ku ntandikwa y'enkomerero ngenda kubaza mikwano gyange mwena abatuwadde obudde okuba nti tutambudde ffenna mwena abawandiise abatawandiise okugamba nti no tofaayo ate ngenda ku magezi ogende ku YouTube genda ononye Zimba Soul TV ojja kulaba byonna bye tukoze wano munnange tutandika okuba tekatambula ffenna nawe munnange alina ekibuuzo kyo kyogamba nti ekinsumbuwa njala ofuna omukugu ate agenda okunyamba okinziriramu nkugamba ekintu kimu kyokka genda ku Facebook genda otuweereze obubaka bwo tubeere nga tukolagala bulungi nnyo genda onoonye Zimba Soul TV tujja kuba ate nga tuluziganya bulungi nnyo nyini ddala munnange nebaza engineer waffe atuyisiza mu bya plaster mwami Sulaiman nkwebaza nnyo nyini ddala mwami Ssentamu nawe bali kuba ate nga otambula naffe okuba nti no oweereza eggwanga ngenda kwebaza cameraman Eddie kyokola kyamaanyi nnyo nebaza Peter driver wange mukama kikubalire producer Justin nawe munaye byonna byokola ate mukama abikuddize munnange akuddizeewo n'ebisinga ngenda bagamba nti no towerabiranga Zimba ebeera bulwa 6 ssaawa 2 ez'ekiro paka ssaawa 3 jangu tusome jangu tuyige ffenna tubeere nga tutambulamu ffenna munnange gweno naawe alina kyatunda why not jangu tunde ffenna ate tubeere nga tutambuza abantu baffe tubayambe okubajja ate mu busibe era gye bali essaawa zino lizinabukeera asigaza ogamba ekigambo kimu bweki bye bye